tumalako omwaka guno era nga tujaguza mu budde buno wamazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo. Tetulema kwenyikira mu mwoyo olw'abannaffe ababonaabonera obwemage naddala abo be tuwulidde mu Paalamenti nga boogerwako mu lipooti ez'enjawulo nti baakwatibwa ne batwalibwa ababbale makomera abantu tetumanyi gye bali. Buvunaanyizibwa bwaffe ffenna nga Bana Uganda okulaba nga tukuuma obulamu bwaffe ffenna n'ebyaffe nga tebikwatiddwako. Abazza emisango tusaba batwalibwe mu kooti nga bwe kirina okubeera bawozesebwe nga bwe kisaana. Egiba gibasinze gibasse mu vi baweebwe ebibonerezo ebisaanidde. Abatalina musango gwe baakola bateebwe kuba balina eddembe lyabwe okweyagalira mu nsi eno ng'Omukama bwe yagituwa. Obwenkanya buteekwa okuweerawo n'okuweebwa ekitiibwa nga bwe bwefumiitirizaako era bwe bwalambikibwa obulungi mu Constitution yaffe ya Uganda. Nga tutandika obudde bwa ssekukkulu n'essanyu okugabana nammwe obubaka obw'essuubi okusaasira n'obumu obweyolekera mu mwoyo omutuufu ogw'ekiseera kino eky'ennaku enkulu. Okwebuulira kwange nkwesigamizza ku miramwa 8 ffenna kwe tuyinza okugabana nga tukuza amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo. Ekisooka ekirabo eky'okwagala. Omusingi gwennyini ogwa ssekukkulu guli mu kirabo eky'obwakatonda eky'okwagala. Ebibangiri mu Yowaana omutwe ogw'okusatu akanyenyeri k'ekkumi n'omukaaga eraga bulungi endowooza eno egamba, kubanga Katonda yayagala nnyo ensi n'awaayo omwana we omu buli amukkiriza aleme kuzikirira wabula abeere n'obulamu obutaggwaawo. Awo nno tukope okwagala kuno okw'obwa Katonda nga tulaga ekisa n'obusaasizi eri bannaffe nga Kristo bwe yakola mu buweereza bwe obw'oku nsi. Omulamwa ogw'okubiri, essuubi mu biseera eby'okubuusabuusa. Obuvangiri ya Luka ku mutwe ogw'okubiri, malayika yalangirira eri abasumba nti temutya, kubanga laba mbaleetera amawulire amalungi ag'essanyu eringi eribeera eri abantu bonna, kubanga leero mu kibuga kya Dawudi omulokozi ye Yesu Kristo Mukama waffe azaaliddwa. Ssekukkulu eno tubudaabudibwa mu bubaka obw'essuubi nga tukimanyi nti okuzaalibwa kwa Kristo kulangirira omulembe omuggya ogw'okusuubiza n'ogw'okukkiriza. Omulamwa ogw'okusatu, emirembe n'okutabagana. Evangiri ya Matayo omutwe ogw'okutaano egamba nti balina omukisa abakolerera emirembe kubanga baliyitibwa baana ba Katonda. Nga tujaguza okuzaalibwa kw'omulangira w'emirembe, ka tufube nnyo okugoberera emirembe n'okutabagana mu maka gaffe, mu bitundu byaffe gye tubeera ne mu Uganda yonna. Tusaba Mukama atufuule emikutu egy'eddembe nga tutambulira mu vvanjiri ye. Omulamwa ogw'okuna, okulwanira obwenkanya. Mu vvanjiri ya Matayo omutwe ogw'abiri mu etaano, Yesu atujjukiza nti mazima mbagamba nti nga bwe mwakodde eri omu ku baganda bange bano abato, nange mwakinkolera. Ssekukkulu eno, ebikujjuko byaffe bibeere nga bifugibwa olw'okwewaayo eri obwenkanya n'obumu, nga tulwanira ekitiibwa n'eddembe lya bonna
nadala abasuuliddwa ku mabbali n'abanyigirizibwa. Mulamu ogwokutaano, okukuuma obutonde. Ekitabo ky'amasooka Genesis omutwe ogwokubiri, ekigambo kya Katonda kitujjukiza omulimu gwaffe ng'abawanika b'ensi. Mukama Katonda n'atwala omuntu n'amuteeka mu lusuku Edeni okugikoola n'okugikuuma. Sekukulu eno tubeere n'ebirowoozo ku ngeri gye tukwatamu obutonde bw'ensi, ne tutegeera omulanga ogw'okukuuma Uganda obutonde bwayo nga twolesa okwebaza kwaffe eri Katonda olw'okutuwa ensi yaffe n'ennungi. Bwe tuyonoona obutonde bw'eggwanga yaffe, naffe tuba twemalawo, kubanga tulina okubeeragana ffenna obutonde naffe abantu. Kyomukaaga omulamu ogw'omukaaga, okufuba okukula mu mwoyo. Evangiri mu Matayo omutwe ogw'omukaaga, Yesu akubiriza okwefumiitiriza ku muntu n'okukula mu mwoyo. Agamba nti naye bw'osaba, genda mu kisenge kyo oggale oluggi, osabe kitaawo ali mu kyama, ne kitaawo alaba mu nkukutu, alaba mu kyama, ajja kukusasula. Sekukulu eno, wakati mu bikujjuko, tufunemu akadde akeesiifu okubeerako n'Omukama. Tukulembeze ebiseera by'okwefumiitiriza mu bw'omwoyo n'okwezza obuggya, oboolyawo n'okwefumiitiriza ku biki bye tugenda okukola omwaka ogujja, nga tumaze okulaba ebyo ebitulemeredde mu mwaka guno. Omulamu ogw'omusanvu, okutuuka ku bantu abali bokka abeerabirwa. Era evangiri mu Matayo omutwe ogw'abiri mu etaano etusomoza okutuuka ku abo abali mu bwetaavu. Andi Kristo agamba, kubanga enjala yali ennuma ne mumpe emmere, ennyonta nalumwa ennyonta ne mumpe ekyokunywa, nali mugenyi ne munyaniriza, nali mukunya n'onnyambaza, nali mulwadde n'onkyalira, nali mukomera n'ojja gye ndi. Ebikujjuko byaffe bibeeremu ddala ebikola eby'ekisa n'okutuuka ku abo abayitwa obwereere, abali obukunya, abaavu, abalekeddwa eyo nga tebafiiriddwako, abalina obwetaavu obwa buli ngeri. Mulamu ogw'omunaana era kisembayo kyebuulirako mu budde buno, okugenda maaso n'essuubi. Ebbaluwa ya Pawulo eri Abafiripi omutwe ogw'okusatu etukubiriza okugenda maaso n'essuubi nga tumanyi Katonda gy'ali. Nga tusembera omwaka omupya, ka tukole nga tulina ekigendererwa ekipya n'essuubi eddene, nga tumanyi nti ng'abakkiriza tusobola okukola okutuuka ku kutondawo Uganda ey'amazima, Uganda ey'obwenkanya, Uganda ey'eddembe, Uganda eyeyagaza buli muntu. Mukumaliriza, mbasaba nti mu sizoni eno munyikize okubunyisa eddembe, okwagala n'ekisa eri bannaffe, n'okwewaayo awamu eri ebiseera eby'omu maaso ebijjudde essuubi, obwenkanya n'obumu. Sekukulu eno n'omwaka omuggya kabeere ekiseera kya kwefumiitiriza nnyo okunyweza enkolagana n'okwewaayo, tusobole okuzimba ensi eraga Kristu, ekitangaala ky'ensi. Omukama abampeere omukisa, mbagaliza amazaalibwa amalungi n'omwaka omuggya ogw'eddembe.